Zize wano kaungezi kaliru kuchisawe Entebbe okuwerekera Ssaabasajja Kabaka wali nyidde nnyonyi emutwala mu nsi z'e Bulaaya. Abantu bangi ennaku zino balaba tulina emirimu mingi gye tukola mu Bwakabaka. Emirimu mingi tugikola ne bannamikago ab'enjawulo abawerako. Bannamikago ab'enjawulo abamu n'abanjulira abakulembeze b'Obwakabaka mu lusirikale twakamala. Bannamikago ab'engeri ng'eyo okubafuna waba wabangiddwawo enkolagana ey'amaanyi nabo era nga Ssaabasajja Kabaka atuyambye nnyo ku nsonga eyo. Bw'atuuka e Bulaaya eyo bwabayo n'ensonga endala azikola naddala emirimu gya Kabaka Foundation n'abasawo mulundi guli yalaba ku basawo be kwegatta kuba wano. Mu ngeri eyo kitugasa nange nja kugenda e Bulaaya mu maaso kaawo okulondoola enteekateeka ez'enjawulo Ssaabasajja Kabaka z'atukoledde mu ŋŋendo ez'enjawulo z'abaddeko. Naye n'obulamu bwe butunulwamu bw'abeera eyo weewaawo nga bulijjo bwe mbabuulira nti nno Ssaabasajja kuno ensonga z'obulamu bwe zikwatibwa na buvunaanyizibwa nnyo. Naye era bw'atuuka eyo abasawo baayo nga bakolagana n'abaakuno bawangana amagezi okulabira ddala ti ensonga eyo naye ekolwako. Awo nno omutanda alinnyonyonyi n'agenda era tusaba Katonda amutambuze bulungi ebimututte bigende bulungi ate era asobole okumutambuza okudda.